Kubanga otandika okufuuyira ebintu ebisinga okuleetera eddagala lino okufuuka ineffective kubanga tulikozesa bubi mu bisolo nti gwe bw'ojja okufuuyira n'ojjabula bujabuzi n'okubako wano wanokawukawuka awalabika n'olowooza nti okoze ki omaze so ng'ate n'enkwangezi zeekweka mu bifo we zimanyi nti eddagala teryangu wazituukako kati eyo wansi w'amayembe eyo eno mu matu munda muno neno wansi w'amatu wano ku mumwa wansi wano zeekweka mu bugere muno makkati muno neno wansi wa buno bugere obwemabega zeekweka wano ku tipu y'omukira wano okitegedde ne munkwawa sabobanga otandika okufuuyira opika ebbomba yo n'otandikira kuno ku layini y'omutwe paka ku mukira guno ne gukola ki negutoba kati wano ky'oba okoze eddagala oba olifuuyidde liba ligenda kukkirira erilikkirire neeno kati wano layini eno oba okoze ki kati ng'ojja mu sayidi wano abasinga we baagala kati ng'ofuuyira mu matu munda okitegedde oli ku sayidi eno ng'ofuuyira mu nkwawa kati bw'obeera sayidi eno oba osobola okufuuyira ne mu nkwawa yeeno bulungi okugulu kuno n'okufuuyira bulungi ng'ojja n'emabega bwotyo n'ofuuyirayo emabega eno ne mumakkati okitegedde kati eno ng'ogimaze epashali ng'ogiza sayidi z'eno ng'okola ekintu kyekimu ky'okoze eriye ng'ofuuyira mu matu gaag'omunda wabweru ne mu mumwa wansi ng'oddamu nobera ng'okola ki ng'okola kino ng'ofuuyira sayidi z'eno ku magulu makkati neno emabega ng'ofuuyira ne kugulu kuno okweno nkwawa nebbeere wansi ekitegeje amagulu mu makkati ebigere mu makkati so ebi ekoze eki ebe enyiikidde siko zikuŋŋaanya nga ziri wamu n'olyoka ojjabula bw'otyo n'ofuuwa bw'otyo okitegedde si kyembadde mukola ekyo kiwedde nja kubagwangako lwe munaafuuyiranga ndabe okitegedde kale